Amasomero agamu ku bizinga ketulambuddeko okuli Buvuma College, Bulondo Primary School, Miende Community Primary School n'amalala tusanze nga abasomesa tebaliyo n'abayizi nga baalubatu ddala nga n'ebibiina ebimu temubaddeemu muyizi n'omu. Ye amyuka RDC e Buvuma Patrick Mubiru nga alambula amasomero alaze obwennyamivu olw'abasomesa b'amasomero ga gavumenti besasula ate ne bagaana okusomesa abaana nga beekwasa emisaala gyabwe okulwawo. Ono era alabudde buli muzadde anaasangibwa nga tanatwala mwana we ku ssomero ng'agamba nti bajja kumukolako nga amateeka bwe galagira. Kati wano we ntuuse essaawa zino ku Buvuma College kya nnaku nti abayizi batono nnyo ate nga basekendi okubayinza okutuuka mu sinya 6 nga tulinamu abayizi bana, kitegeeza nti waliwo okwasa amaanyi naddala abazadde okulaba nti abayizi babasindika okujja mu masomero n'okubiriza abaana, kuba kati omwana wa sinya 6 tekyetaagana muzadde kuba kikakatako okujja ku ssomero. Deni challenge endala gye nfunye y'abasomesa baffe bano aba gavumenti okubanga kusomera eddamba abasomesa baliwo batini ddala, era nva kuba njogera n'edimasita na ndi munyivu nnyo ne ngamba abasomesa bonna abatali ku mulimu mbeetaaga, kubanga omusomesa oba wayingira okusomesa ekuola omulimu gwa gavumenti tatandise ogundi taamu esooka tolabise tozze. Kati abayizi kitegeeza ate nammwe mwaba banafuya oba bamanyi nti abasomesa tebajjirawo tebabaayo, kati ekyo ngenda kikwasa maanyi. James Mukasa nga yatwala essomero lya Buvuma College ategeezezza nti abasomesa obutabaawo si bituufu, wabula bajja okusomesa nga basinziira ku timetable nga bangi tebaliiwo lwakuba tebalinaayo lessons. Abasomesa babeerawo naye ensomesa y'omu secondary basomesa batera kujja nga ali ku timetable. Kaakati abali ku timetable olwaleero bonna we bali, era tubalina both aba science n'aba arts. Bo abazadde bagamba nti ebyenfuna ebivuma biri mu mbeera mbi ddala nga n'abantu abasinga babagoba dda ku nnyanja. Engeri y'okufuna ensimbi kitukalubizaamu era tukalubira ddala mu kyessente, kubanga emirimu gyakuwane gimejaleetanga essente gyo gyakola ki gyaggwawo, tetukyalina mirimu. Tubadde twegamako nti oluusi mu manda, kati amanda nago gafuuse obuzibu, tegakyayita bakwata ncya na gulo. Kati ne tubanga bwe buzibu obwo abazadde bwe tukozeeki bwe tusanze Buvuma wano buli kimu ne kibanga tukitambula bulungi. Emboozi eno etusakiddwa Alex Miseyire lwa Adonai TV ag'ensonga.